buli eno emaze emyaka mingi kyekiseera ekyusibwe tufune emakinga n'emyaka gino egyaffe. Yes osobola okugogolinga n'olaba ebigambo by'omukulu ng'ayogera ku nsonga eyo nti kyekiseera ebya bayibuli yaffe eno ekyusibwe. Nange bwe ŋŋamba ani awulidde ekyo? Nange bwe ŋŋamba kakati oba bwe ŋŋamba ojja kiwulira nga twogera. Lwaki ŋŋamba bwe ntyo? Nti ye kiki ekimuleetera okukyusa bayibuli eno? Awo kakati awo nange jjukira omutwe ogamba ekibasumbuwa kye kitusumbuwa. Ekisumbuwa omukulembeze w'e Roma kye kitusumbuwa. Lwaki ayagala okukyusa bayibuli? Ensonga erimu ebiyimirira mu kkubo lye. Bayibuli eyo erimu ebiyimirira mu kkubo lye. Naffe twandibanga mu ngeri emu tumufaanana. Waliwo ebiyimirira mu kkubo lyaffe ng'era oli bw'abiwulira n'abisoma n'abiwulira ku ebyo yabuulidde enjiri ey'osala omusango. Ebintu ebifaanana bwe bityo kwegamba n'olabanga ekisumbuwa oli bayibuli ejjudde ebiyimirira mu kkubo lye. Kati ayagala atereezeemu biveemu, naffe tuyinza okuba nga tuli bwe tutyo. Eddoboozi lino Mukama alireeta tuveeyo eyo wakati mu kusibwako akabonero, mu kunyeenyezebwa. Naye eky'omukisa omulungi nti akabonero abaana ba Katonda bwe basooka okusibwako akabonero then ne wabaawo shaking, kikulu nnyo ekyo. Katulabe baani abateekebwako akabonero. Katusome Ezeekeri 9. Ezeekeri 9. Naye sooka osome olunyiri lwaffe olw'ekyokuyiga. Nkujjukize Yeremiya 6:16. Yeremiya 6:16 wagamba nti bw'ati bw'ayogera Mukama, muyimirire mu makubo mulabe, mubuuze amakubo ag'edda, oluguudo olulungi gye luli, mutambulire omwo. Kale mulirabikira emmeeme zammwe ekiwummulo. Naye ne boogera nti tetutambulire omwo. Kale tulikola ki? Waliwo awo olulimi we lukyankalanyeemu awo. Kale mulikola ki? Kale mulabira emmeeme zammwe ekiwummulo. Mutambulire makubo ag'edda. Kale mulirabira emmeeme yammwe ekiwummulo. Bw'oba oyagala ekiwummulo, amakubo ag'edda, ebigambo eby'edda, the old story. Webale nnyo okusoma olunyiriri olwo, oba naye temulwerabira mubeere nga muluteekayo mu bwongo ng'obubaka buno bugenda mu maaso. Obugamba nti ekibasumbuwa kye kitusumbuwa. Kibuuzo ky'oyagala, oba kibuuzo oba oteekawo full stop naye nga okiwulidde. Bwe kityo bwe kigamba. Kale Ezeekeri 9:3 paka n'olwokuna ennyiriri 2. Ezeekeri 9:3 ennyabo. Awo ekitiibwa kya Katonda wa Isirayiri kyali kirinnye okuva ku kerubi bwe kyali okutuuka kanziremu. Awo ekitiibwa kya Katonda wa Isirayiri kyali kirinnye okuva ku kerubi bwe kyali
okutuuka ku mulyango ogw'ennyumba. N'ayita omusajja ayambadde bafuta eyayina ekikompe ekya bwino eky'omuwandiisi mu kiwato olwokuna. Awo Mukama n'amugamba nti genda oyite wakati mu kibuga wakati mu Yerusaalemi oteeke akabonero ku byenyi by'abantu abassa ebifo era abafaabira emizizo gyonna egikolerwa wakati mu kyo. Wow. Kiki kyolabye wano? Nabbi Ezekiel ayolesebwa ebyekiseera kyaffe. Mukama agamba atususe ne tulaba waliwo eyeetimbye olunyiri luno twaluyize bana abatabadde abatajja mu byokuyiga eby'ennaku 40 olunyiri luno lubadde kabaka nnyo mu byokuyiga ebyo nti abalya n'alaba eyeetimbye ebiwandiikiso amakalaamu bwino peeni zino inki zino ezedde zinywa mu bwino n'osaza nti n'amugamba tambula yingira mu nguudo ze Yerusaalemi. Ani ategedde Yerusaalemi kiki kyategeeza? Genda mu kkanisa ya Seventh Adventist Church otandike okulamba abantu bange ng'okunyenyezebwa tekunnaba kabafune okulambibwa. Okulamba nga shaking ali mu kkubo obugombe buvuga obugombe bw'enjogerera twabulabye edda nga statement ziyita ku mawulire nti America ne China mu nsonga gye zikwatagana nayo eryegi kuzaawo climate change obutonde butereere. Naye nga te ebyo omwoyo w'obunabbi N.G. White yalaga nti ensibuko ya Sunday Law egenda kuyita mu climate change. Obugombe nga buvuga, malayika yeetimbye oyina ebyawandiikibwa byoyagala bive mu Bayibuli. Oyinza okuba nga toyagala kubiveemu naye nga ggwe bw'obisoma oli insensitive gye biri nga obusimu bwa mwoyo tebukugamba kwanukula nga bw'osoma ebyawandiikibwa ebyogamba ate bino obuuka mangu okubivaako. Ye wali otegedde N.G. White aweebwa obunnabbi okwongera okutangaaza Bayibuli naddala kubikkulirwa naddala ebinaabaawo mu kiseera eky'enkomerero. Naye N.G. White alina statements z'akozesa gamba era n'emu twagiwulira nti abanaagenda abanassibwako akabonero be abatalina bbala. Abatalina bbala, abatalina kibi. Yes, statement ngezo ze zimu kuzi abantu ne badduka ebitabo bya N.G. White ayina bwajjayo ebigambo nga bw'obitunuulira nga bikumalako wuzu naye nga tebyebyo baaba. Yes, tugambye onoofaanana naffe ebimusumbwa bye bitusumbuwa. Ekyo kibuuzo kubanga alina ebiyimirira mu kkubo lye mu byawandiikibwa, naffe tulina ebiyimirira mu kkubo lyaffe. Agambye tisituka ogende mu Yerusaalemi, genda mu kkanisa. Naye mu kkanisa lwaki ajja okulamba? Lwaki ajja okuteekako akabonero mu kkanisa? Ffe aba Seventh Day tusaba ennaku 4. Ffe aba Seventh Day ne tusaba Tuesday, ne tusaba Thursday, ne tusaba Friday, ne tusaba Saturday. Ate nti mulimu okulamba
weebuuze oyina naye wategedde abalambibwa ebigenda mu maaso mu nsi eno naddala ebigenda mu maaso mu nsi ya Uganda biina ekyokuyiga ku bunnabbi buno tebikwataganirako ddala naye olabayo ekyokuyiga mu nsi eno yonna abateekebwako akabonero beebo abakaaba abanakuwala olw'obubi obugenda mu maaso. Oyinza okuba omu ku abo nga tebeefiirayo ng'olaba obubi obugenda mu maaso mu nsi eno naddala Uganda naddala wano w'oli awakwetoolodde oyinza okuba nga tofaayo. Lumu muganda wange yali kaputeni akyaliwo Mukama amusaasire aleme kwokyebwa muliro ategeere amazima era musabira. Yali engulu eyo nga biseera bya kulonda ne amawulire ne gajja nti Kony yakubye kampu era omuduumizi yabadde anywa omwenge. Kony kyeyavudde akuba kampu. Omuduumizi oyo agenda ku kalabba. Kaakati bwe mpuliraga amawulire amaziga ne gamba mu maaso mu kiwanga nenkaaba. Mukulu wange e London n'agamba si kukaaba bukaabi, tetulina kukaaba bukaabi. Onakuwala kiki olina kyokolawo oba okaaba bukaabi bino ebyaffe. Kayo kanveeyo eyo sitole ngivuddeko naye atugambye abanakuwalira ebibi. Bw'olaba muganda wo nga ayina ebimusobako onakuwala yeggwe ebibyo obinakuwalira. Nze kyeyune ebyo ebyange mbinakuwalira neŋŋamba nti nnyina okubitwala ewa Katonda nenkola complete surrender. Obinakuwalira kibuuzo. Abanakuwalira sikiwa nti si kyangu nnyo okusanga omuntu anakuwala n'atabaako ne kyakola. Situka obuulire ekigambo kye, obuulire ensi wakati mu kunakuwala. Naye abantu abalinga bwe batyo be bamu ku bagenda okuba abateekeddwako akabonero okunyeenya bwe kunajja bajja kubanga amaanyi agaabwe si ge bakyalimu. Oba oli abo bajja kuggyako obulago ng'amaanyi agateekawo ensingo si ga bulijjo kubanga oli mutekeko olina akabonero ka Katonda. Naye waliwo onooba tokayina ojja kukiraba nga kikalubira ddala. Katusome Abaluumi 6. Abaluumi 6. Essaawa tayima wange wano ali wano kyankola kaakati nange ngenda kubiyitamu olukwakwayo. Abaluumi 6 ssebo oba otuuse nsomera kubanga tayima atudduka. 6. Tumanya kino bwe tumanya kino ng'omuntu ffe ow'edda eyakomererwa naye omwoyo gw'ekibi gulyoke guggyibwewo tuleme okubeeranga nate abaddu b'ekibi. Weewaawo temumanyi nti embeera yaffe ey'edda yakomererwa ku musaalaba wamu ne Kristo omubiri ogukola ekibi gulyoke guzikirizibwe tuleme okuddamu okuba abaddu b'ekibi. Olw'omusanvu
omuntu afudde aba takyafugibwa kibi. Ennyiriri ng'ezo tusaana tuzijje mu Bayibuli. Yes, kubanga ekisa kya Katonda kimala, ekisa kya Yesu kimala. Ebyokukola ekibi, okubeerawo ng'owulira nti nno nyonoonye Mukama ansaasira, ebyo tetukyabyetaaga. Ennyiriri ng'ezo zisaana zive mu Bayibuli. Kituufu? Agambye wabatizibwa bwakka mu mazzi bw'oti n'oba ng'okoze endagaano ne Mukama Katonda wo nti Mukama ebyedda byonna bikome wano, mbiziise mu linnya ly'oyo Yesu, mbiziise. Naye n'ozuukira ate n'oddamu n'obeera nga bikukongojja. Mukama Katonda waffe otuwa amaanyi agawulira ennyiriri nga zino nga tuzisanyukira, kubanga zitugolola tuleme zikyawa. Kale tusome olw'omunaana. Naye obanga twafiira wamu ne Kristo era tukkiriza nga tulibeera balamu wamu naye. Weewaawo, tulibeera bamu naye kubanga bw'ozuukira oba nagwa Kristo. Kakati in fact n'ebyokwogera obugezi tebyandibaddewo kubanga obeera wamu naani naye. 12 N'olwekyo temukkirizanga ekibi okuddamu okufuga mu mibiri gyammwe egifa. Ennyiriri zino zisaana zive mu Bayibuli. Tetukkirizanga ekibi okubeera nga kifuga mu mibiri gyaffe. Tuyina ebibi nga tuzze tubikongojja naye nga tuli insensitive ku byo, nga tulowooza tebiriiwo. Obiyina obimanyi, naddala abali wano mubimanyi bulungi. N'olayira n'okola ebiragaano mu maaso ga yeekaalu, mu maaso ga kabona, mu bulungi ne mu bubi. N'otolumirirwa, n'otokaaba abaana bo obuzibu bagenda okuba nga bayisitamu ng'ovudde owa bbaawo, gw'omusajja n'otolumirirwa bubi abaana bo bagenda okuyitamu ng'olese mukazi wo, wakuba ebirayiro. Naye obubi obwo tebujja na mu sensi yo ti nze ebyo si bye najjirira. Walayira bingi tubikola, tuli insensitive ku byo bya bulijjo, tutambula nabyo. Okunyenya kujja naye akabonero nga tokafunye tekibe kirungi. Era ekimu ku bantu obutayagala bigambo bya White, ebigambo bya Nabbi White, kubanga statements ngezo nyingi mu byo ebitukanga. Olina gamba kisa kyokka ebyo ebitukanga tuhero ebitukanga. Kale kisa era tusaana tukkiriza omukulu asooka tukyangire ekigambo kino kubanga kiyimirira mu kkubo lyaffe essaawa zeezo. Kale tudduke Abaluumi 2:12 n'olwe-13. Bagamba 12 ne 13 Ebisebu. Kubanga bonna baayonoona awatali mateeka era balibula awatali mateeka, era bonna abaayonoonanga nga balina amateeka balisalirwa omusango n'amateeka. Kubanga bawulira obubulizi amateeka si be batuukirivu eri Katonda, naye abakola eby'amateeka be baliweebwa obutuukirivu. Ennyiriri nga zino tetuzeetaaga. Amateeka tegakyaliwo. Kaakati ate osoma bino nti ate abalikola eby'amateeka baliweebwa obutuukirivu. Ogenda mu byawandiikibwa ebirala nga byogera ku muganda waffe
jjajja w'okukkiriza kwaffe Ibulayimu birombojja nti Ibulayimu singa teyasituka yaweebwa obutuukirivu olwa kukkiriza, naye singa Ibulayimu teyasituka kuva gye yali n'agamba nti nze namubitegedde nadde onsuubizza ebyo naye nze siibihonalinge sijja kukola, agambye twogere ebyo byonna nga tumanyi tuli bakusalirwa omusango kusinziira ku mateeka. Ekyo okyogera n'osirikanamu kubanga sikula nga bakiwulira. N'agamba abaabula awatali baakubula wegatali. Kiki kyagamba? Abaaliwo wegatali baakubula. Tagambye nti nno bakuddirwamu kubanga tegaaliwo. Agambye bakuzikirira awatali mateeka. Olwo nalwo tulukendeeze. Kale tumaliriza ne Abefeso 4:18 ne 17. Olwo essula ya 4 17 oba 18 17 ne 18 ezo zennyiriri naye essula ya 4. Webale nnyo ssebo. Kyenva njogera kino nentegeeza mu Mukama waffe mmwe mulemenga okutambula nate era ng'abamawanga bwe batambula mu birowoozo byabwe ebitaliimu. Olw'e18 nga bizikizibwa amagezi gaabwe era nga baawulibwa mu bulamu bwa Katonda olw'obutategeera obuli mu bo olw'okukakanyala okw'emitima gyabwe. Weewaawo kale kye ŋŋamba era kyentegeeza mu linnya lya Mukama kye kino nti mulekeraawo okweyisa ng'abantu ab'ensi bwe beeyisa. Anti munnange ow'ensi bw'akugamba nti ow'ensi bw'akugamba nsanyuse okukulaba nsanyukidde ddala n'aseka, batono abakitegeeza. Abamu bakikola kubanga ensi bwetyo bw'egamba omuntu olina omusanyukira nga azze awaka. Gwe naawe bwe weeyisa bw'otyo ebikolwa byo by'okola bannange bwe bityo bwe biri. Nze nkugambye Mukama Katonda atuyambye naye tujjawo nnyo ebyawandiikibwa mu Bayibuli muno bingi. Oli bitiibwa nga bitiibwa byokka nga ye afiirawo buli kimu ayagala at least nti ye kyeyune omukadde. Yeremiya tumalirize n'olwo olw'omukaaga 16. Yeremiya 6:16. Temwerabira omutwe gugamba ekibasumbuwa kye kitusumbuwa. Ebyawandiikibwa oyina by'owulira nti tokkirizaganya nabyo, oyagala kuwabula mu Bayibuli ng'omukulu oli gwe tutegedde agamba ayina eri obusoluti tekyasobola eyimirira mu kkubo lyange yeegera etya nti Ssabbiiti olw'omusanvu. Tentegeera nti nze nnyini byonna wano. Soma tumalirize Yeremiya 6:16. Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti muyimirire mu makubo mulabe, mubuuze amakubo ag'edda, oluguudo olulungi gye luli, mutambulire omwo, kale mulirabira emmeeme zammwe ekiwummulo. Weebale nnyo ssebo, weebalire ddala. Temutambulire omwo. Weebale nnyo ssebo, kikafuuwe abali wano okwogera batyo. Bano bino byonna biwuliddwa. Mwoyo wa Katonda ng'abisindika mu matu gaffe. Ne tuleme kugamba nti ffe twaggwa era akabonero tetukafune. Aweri kino kisa kya Katonda.
lwaki bino byonna bijja. Nakoma okwogera bwe nayogera ku covenant ze tukola mu bulamu si nze nzekka. Lesoni ennaku omwendo okusiba kwonna kuli kintu kyekimu. Oli ayinza okiyita agamba bino byetuddamu mwoyo wa Katonda. Naye kiki kyagamba? Tonakuwala kusigala eyo ng'ogamba tisijja kuvaayo. Yimirira, vaayo, genda mu masanganzira. Agambye noonya amakubo ag'edda. Noonya ekigambo kya Katonda kigamba ki? Nti Adamu ne Eva bwe bayonoona, bwe bamala okulya ku kibala, bakoze bubi. Ajja ababuuza ebibuuzo, kozi ani yabagambye muli bwereere? Amanye ekigenda mu maaso, naye ng'ayagala bazuule kye bali. Amaliriza, endiga efudde, kubanga etteeka ligamba kufa. Balidde ku muti balina okufa. Era babi tebakyasobola kuyimirira mu maaso ge. Endiga esaliddwa omusaayi guyiise kuyimirira mu kifo kya Yesu, nti kati tusobola okuyimirira. Yes, akaliga akasembayo ku nsi, Yesu omwana wa ajja afa. Ekyali ku jjigi kiki? Ejjigi eryawula awatukuvu ennyo ne likola ki? Ne lyawukanamu. Ekitegeeza tokyetaaga kwekubagiza na kunoonya njiibwa. Bw'oyonoona togamba nti kati tewakyali kudda eri Katonda. Yesu yekka bw'oyonoona mulage eri Katonda. Ebyo byonna bijja kuba nga biri bulungi. Bannange, oli kyava agamba nti byaggwa, tetukyavunaanyizibwa. Etteeka bwe litugamba bw'olyonoona ligamba ffa. Kaakati Yesu. Naye ekibi bw'okongojja ekibi ne kitandika okutambulira mu ggwe, n'obeera ng'oli insensitive. Akagambo ako mu Luzungu, mu Luganda kikategeeza ki? Simanyi Luzungu, naye waliwo obugambo bunneesibako ne bunnema okukyusa. Omanyiira ekibi ne kikubeeramu nga tokyakiraba nti kibi. Kale tusabe. Omutukuvu Mukama Katonda waffe tukwebaza. Oyogedde naffe eggulo ly'olwaleero. Tukwebaza emmere eno gy'otuwa ey'omulembe buli kaseera y'emu. Mukama omanyi kye tuli. Toyagala tufaanane n'ensi eno. Otuyambe okumanya nti tetuli baayo, era tuteekeddwa okubeera abamu ku bayayaanira ensi empya ey'obwakabaka obw'omu ggulu. Tuleme kubeera abamu kubeegwanyiza ebibonerezo by'omulabe Sitaani eby'okwokyebwa omuliro. Mukama Katonda waffe yongera okuteeka okwagala kwo mu maaso gaffe, era yongera okuzibula. Watugambye tujje twegulire eri ggwe golodi, twegulire eri ggwe ekyambalo ekyeru, twegulire eri ggwe omuzigo oba eddagala ery'amaaso, tusobole okulaba. Mukama, eddoboozi eryo kalivuge mu matu gaffe buli kaseera. Tunaddukira wa? Gwe otuyise, gwe owa ekisa ekingi. Katulabe ekisa ekyo ekingi mu bulamu bwaffe bwonna. Kuba tusabye n'okwebaza nga tubisa mu linnya eddungi ly'omwana wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Amiina nnyo.